Kino kidide sentebwa kachiko ebyokulonda mwena le mutango doyi okulangira ngo okulonda bwakade kulina okudibwamu onakwegulo kyoka ne kyusibwa gabulonzi wategezeddwa. Atutamye atufire mu district ya tetuliba mativu tulonze omuntu waffe gwe twagala owekyankwanzi mupi wa kalulu atufuukidde ekizibu wano mwebale kumba kalulu waffe twakamuwako aliokama ntuli bakambwe okubulobere likutukwata bano babukiriza nkola okugenda gye balina okulondera kyokka ne bategeezebwa nti okulonda kwakyusiddwa ne basobola okulumbira kuli okulonda okwaggwa Anamaria Nankabirwa abanyonnyole. Ebyavamu byabula tugenza kaluka bemupi omuntu n'ayitamu ne balangirira omulala ne beesibira mu mmotoka ne badduka n'obululu bwava namutwalawa. Bano bagenze mu maaso n'okwecwanacwana era awo ne balabirwako nga bayuzaayuza kaadi z'ekibiina nga balaga obutali bumativu nga balawewera okwegatta kwa maama mbabazi Ssekatango Doyi tavaayo ku nsonga eno. Enjukatuka ina okubeerawo independent yajja oba tukasuka kaadi tukasuka nze kyanjijayo mu kibiina kyenaabe mbwe watabayo bwenkanya ne neegatta kwa maama mbabazi. Abamu ku bawangula mu kamyufu akaggwa bwe twogedde nabo kwe kuli Luzinda Muwanguzi, Patrick Nyanzi, Samuel Mugamba ne leero nsibazanye bategeeza nga bwe babbibwa era okwemulugunya kwabwe ne bakutwala ewa Ttango Doyi. Era ng'erimu okwemulugunya olaba bano bonna si nzenzekka ffenna kino kikakasa nti obululu ffenna tukakasa tibwali bubi nnyo era nga bwonoona ekifaananyi ky'ekibiina kyaffe eky'NRM. Engeri gye kaategekeddwamu, engeri gye kaakubiddwamu, engeri gye kaabaliddwamu na buli kintu kyonna. Kyankwanzi kye kimu bifo ebyali mu buvuyo obungi mu kamyufu kayina mu akaggwa nga n'ennyumba ezimu bazikumako omuliro.